Mwannyinaze, Nakalema, Omumbejja, musaayi gwange. Kakati njagala kukuddamu bwe nti ate saagala nga bikuyita ku nviiri. Kakati Nakalema, emmindi nnungi nnyo ku muntu atandika lubaale ne babeera tebagikulagidde, kubanga emmindi kyekyoto ky'omuntu ekibereberye ekisooka ky'ayita nakyo, era emmindi kyekyoto ky'abatabaazi ekisooka, era emmindi y'ensonga lwaki eyitibwa ey'abatabaazi. Okitegedde? Weewaawo nga mulimu obumindi obumu obw'obuti bwe bayita obw'abatabaazi, naye emmindi zonna ntabaazi. Buli mmindi w'ogiraba yonna ntabaazi, kuba emmindi kye kintu ky'oteeka mu nsawo n'otabaala nakyo, n'otuuka eyo n'okikoleeza n'onywa taaba. Emmindi, erinnya emmindi lijja luvannyuma lw'ekyoto. Emmindi eyitibwa kyoto, ekyoto omuntu ky'ayita nakyo. Kyekyoto ky'abatabaazi ekibereberye mu bulamu bw'omuntu, nti ne baba tebagikusabanga naye nga oliko empewo, emmindi esobola okukkakkanyiza ku busungu. Osobola okuba empewo zikuluma nnyo naye nga tezikusabanga ku mmindi, naye nga tolina bwekyusizo, n'onywa ku mmindi n'obaako engeri gy'okkakkanamu obulamu, oba n'obaako ebijagaladde ebimu by'okkakkanya. Ffe emmindi ze tugamba abantu nti tokkirizibwa ginywa y'emmindi ya Kabaka. Era ezo bw'ojja mu lubiri lwaffe ng'emmindi ya Kabaka ogiyina, ekutikkulwako mangu nnyo, kubanga osobola oginywera mu lubiri lwaffe ne lwesiba. Embiri zonna ezirimu Obwakabaka nga ddala zitambuza obulongo, emmindi ya Kabaka teyina kubeeramu. Waliwo ne b'osanga abeegeziwaza nti eno emmindi y'abalongo. Abalongo tebanywa taaba, kubanga n'omusota gwennyini bw'oba oyagala ogugoba mu nju okuma taaba. Okitegedde? Era ennyumba y'abalongo tegendamu taaba. Kabaka bwe bulongo. Okitegedde? Kabaka bwe bulongo. Kabaka bulongo. Ekikola Kabaka bulongo. Kabaka atudde ku bulongo, ate Kabaka yeeyubulira mu bulongo. Emmindi ya Kabaka enyweba batannaba kufuna kkubo. Bano b'osanga beegeziwaza, Kabaka ne muloota, ate biki lwalanuma, Kabaka yansaba emmindi biki, nga akyali mu bbagezesa, bakyali mu kkookoonya wa Kabaka, bakyali mu kubutaabutana, bakyali mu bye bakola tebannabimanya. Omuntu atandise ku nsonga za Kabaka nga n'okumubikka omubisse, oba oyambukidde ddala otambuza ne ku nsonga z'obulongo bwa Kabaka, tosobola kuddamu kukwata mmindi eyo eriko akasoosi. Era oli bw'aba yali agiyina, Kabaka agimuggyako n'agimutikkula n'agiwummuza. N'emmindi ya Mukasa, omuntu ng'atuddeko Mukasa, Mukasa tayina mmindi, Mukasa tanywa taaba. Naye abakulu abalala banywa taaba. Mmindi ya Kawumpuli gy'eri, eya Ddungu, ey'Emizimu, eya Kiwanuka, ey'Abamweyana, eya Muwanga, emmindi endala weeziri. Era omuntu kyandibadde kirungi n'abaako n'akamindi ng'akanywako mpola mpola, kalina engeri gye kasembezaamu emyoyo ne ginywera kumu naawe. Era kyandibadde kirungi omuntu ng'alina akamindi n'omala katuulira bulungi n'ogamba bajjajja mujje tunywe kaataaba kano. Era emmindi ng'ogiyina yandibadde nga ekwatibwa bulungi. Emmindi kye kyoto ekisooka, buli lw'okikoleeza bw'oti wabaawo abakisemberako. Kye kyoto ky'omutabaazi ekikulu, emmindi ntabaazi. Lwakuba bazaawula ne bagamba nti ate eno y'Abamweyana, eno ey'akati ey'ekika kino y'ey'abatabaazi. Nedda, emmindi yonna ntabaazi.
emmindi yonna kye kyoto ekikulu eky'omuntu ky'ayita nakyo ekitabaazi. Weewaawo kakati Omumbejja Nakalema tekijja kuŋŋaana kuddamu ekyokuba nti oyogera mpola. Tekijja kuŋŋaana kuddamu, nja kuddamu kubanga ggwe wange ate oli wa ku Kakondo mwannyinaze. Akati Omumbejja Nakalema obuzza nti Kabaka Bulamu abeera n'emmindi eyiye. Akati ekyo ekintu kikyamu. Ekyo ekintu kikyamu. Atannatambuza nsonga bino bw'abiwulira awakana. Kubanga atannatambuza nsonga emmindi ezo baba nazo era ng'aginywera Kabaka. Naye buli aginywa mutunuulire olabe atuuseewa. Teri aginywa ayinza kuwangula. Teri aginywa ayinza kumanya kituufu. Abazinywa babeera bakyali wansi nga bakyali mu kubutaabutana. Tosobola ginywa n'osumululwa. Tosobola ginywa n'ogenda mu maaso. Emmindi ezo bazitunda nga ziriko akasoosi wansi ne bagamba nti za Kabaka. Tosobola kutambuza nsonga za Kabaka ng'onywa emmindi eyo gy'oyita nti ya Kabaka nga baagimuwangira ensonga ne zigenda mu maaso. Njagala eyasumululwa oba eyateebwa oba ng'ali bulungi ng'emmindi eyo aginywa. Nsobola okuteekawo omukono ne bagutemako. Emmindi ezo ziyina kiraasi ezinywa. Waliwo kiraasi ekozesa emmindi ezo. Kiraasi nga tennamanya kyakukola, tennamanya kituufu kye ki, nga Kabaka emwogerako obwogezi nga temumanyi, nga bw'onoogamba nti ebintu tubyogerera ku miyenge. Kati mulimu abantu abatambula mu lubaale nga batambula mu lubaale naye ng'ekituufu kye bali tebakimanyi, nga n'ekituufu kye balina okutambuza tebakimanyi, nga tebamanyi na kiddako naye nga bamanyi nti balubaale era batambuza lubaale. Emmindi eyo ebeerako akasoosi wansi era eba nneneko. Y'emmindi ewanuuzibwa nti ya Kabaka. Egyo gyonna gyonna mitego. Eyo yonna kibooko. Kabaka mu ntandikwa mw'abeera akubira abatannamumanya. Omuntu alinako w'atuuse ng'olina by'okoze njagala oteeke emmindi eyo ku mimwa olabe bizinensi zo bwe ziteesibe ng'obadde olinako w'otuuse. Era kye kiri kye bagamba nti Mukasa alina emmindi. Mukasa tanywa taaba so ng'ate emmindi enjeru bazikola era mu matundiro gyeziri. Kati gw'oba wa ddembe ogigula n'ogigulira Mukasa naye wakati ng'ogigulidde Mukasa ky'oba olina okumanya nti wakati omusambwa we gwandibadde gutuulira ku nnyama yo kati ate guli mayiro 2 tegusobola kutuukirira olwataaba gw'onywa. Mukasa olwaleero ye Kabaka w'ennyanja kubanga obwakabaka obwo bwali bwa Wannema. Wannema bw'amala okukaddiwa ng'alemadde abukwasa mutabani we Mukasa era kati Mukasa ye Kabaka w'ennyanja. Embuga ya Mukasa Essese teyingiramu taaba era tenywerwamu mmindi. Ate nga bwe businziro bwa Mukasa. Lwaki omuntu mu mbuga ye omusanga akugamba nti nnywa emmindi ya Mukasa? Mukasa aba yamutegeera oba abeera mu kulimba bano abakwasi b'ensawo? Mukasa tanywa taaba n'okumuwunyirira tamuwunyiriza. Okitegedde? Kabaka Bulamu tanywa taaba. Kale nno Kabaka emmindi bazitundayo kubanga ojja kuŋŋa nti ate nga nziraba fayini. Bazitundayo nga za Kabaka naye waliwo ababeera balina ozzinywa. Bw'oba onoonya ekitangaala, bw'oba onoonya okumanya n'okutegeera, bw'oba onoonya mube ba mukwano ng'akuwa obubaka ng'era asobola n'okukuddiramu n'okola n'akasente. Mulekere awo okulowooza ku mmindi ya Kabaka. Kabaka tanywa mmindi. Omukyala ono aweerezza ekifaananyi ky'emmindi eno n'abuuza nti y'ani? Akati
wane waffe mu Buganda oba mu Uganda, sijaga mu Buganda mwokka, mu Uganda emmindi zino zirimu ebika, ate buli mmindi mu ggwanga lyayo. Akati tulina emmindi ey'akati, emmindi ey'akati nga ya ntobo, emmindi eyo jjajjaffe bamweyana. Ate ne tujja tuba n'emmindi ey'akati nga teyina ntobo naye ng'erina akalevu kasongovu, ng'era kutaamiridde nga akalevu kalaba kasongovu. Emmindi eyo enywebwako omusambwa gwa Nakayaga oba Nakalalu mu kitundu eky'abakyala Bannaalongo. Emmindi ey'akati nga eyina entobo ya jjajjaffe bamweyana. Emmindi ey'akati ng'akalevu kaayo kasongovu ya bamama Bannaalongo mu kitundu eky'abamweyana. Kyokka emmindi eyo ey'akati ng'akalevu kasongovu era enywebwa mu kitundu eky'Abachwezi mu kitundu eky'abamweyana. Mu kitundu eky'abamweyana emmindi ensongovu akalevu nga yakati, eyo gye mbagambye nti enywebwako Bannaalongo mu bw'abamweyana, enywebwa Abachwezi mu kitundutundu ekya jjajjaffe bamweyana mu Bwakatabaazi, kubanga bamweyana mu Bachwezi ayitibwa Katabaazi. Kyokka bannamawanga oba be twandiyise Abanyolo, emmindi z'akati nkulu nnyo nga tezaawudde nti oba yabamweyana oba yagundi. Emmindi y'akati nkulu nnyo era emmindi eyo nkulu nnyo. Kyokka ate wano yawulwa nti eno ya bbaamu, eno ya Bannaalongo, eno ya bino. Emmindi ey'akati nkulu nnyo mu Bachwezi, naye ng'ate n'emmindi endala bazinywako gamba ng'ezebbumba bwe zityo. Era emmindi ez'ebbumba baba nazo, naye emmindi y'akati nkulu nnyo. Era emmindi y'akati mu Bachwezi eyitibwa emmindi ey'Abatabaazi. Okitegedde? Kyokka ng'ate n'emmindi endala ziyitibwa ez'Abatabaazi. Abankubira baba abaaki. N'emmindi endala ziyitibwa ez'Abatabaazi zitya nti omuntu atannabanga kyoto ekya Lubaale kyonna, emmindi emuyambayambako nnyo mu kugezaako okutuukiriza ebyekyoto bwe byandibadde. Emmindi era y'ensonga lwaki emmindi eno eyitibwa ekyoto ky'Abatabaazi, ekyoto ky'Abatabaazi ekitambula oba ekitabaala, kuba kyekyo ekyoto buli wamu kyakirawo. Era ng'ekyoto ekyo tekigendako ddagala, ekyoto ekyo kigendako taba oba taaba yekka. Okitegedde? Emmindi kyekyoto ekisooka mu bulamu bw'omuntu. Emmindi kyekyoto ekisooka okwogera n'omuntu nga tannamanya Lubaale. Emmindi eyo nkulu nnyo. Emmindi tebakoppa nkoppe. Eri abanywa emmindi ey'ekinyumu nga yasanga banne banywa n'agiyiga, abo nno bw'osanga bateekamu eddagala. Emmindi tegendamu ddagala. Emmindi bw'ogimanyiiza eddagala nga wakoppa nkoppe esobola okukolera era n'ekuyamba, kubanga kyoto okugeza ng'abantu abasuubuzi, waliwo abantu banneekolera gyange, bamalaaya, abasuubuzi n'ebintu ebirala ebivaamu ssente oba emirimu. Emmindi osobola ogikoppa obukoppi ku muntu, n'ogikoppa n'ogyeyigiriza n'oginywa. Ezo nno emmindi ze zigenda mu taaba ne zigenda mu eddagala kubanga bazikoowoleramu buli kimu. Naye emmindi etali nkoppe nga yakulagirwa jjajjaawo oba n'ogiroota, oba ng'oliko empewo ne bakuwa emmindi nga ya mpewo zo, emmindi eyo tegenda mu ddagala. Emmindi eyo eba yataba oba taaba yekka. Era emmindi eyo kyekyoto ekitabaazi, kubanga ne bw'obeera mu ttale ne bw'obeera waka, emmindi eyo ginywako. Era emmindi eyo
kyekisumuluzo omuntu kyasooka okwogerezeganya ne lubaale. Emmindi eyo nkulu nnyo era abantu abasooka batera kusookera ku mmindi ya ddungu n'emmindi y'omuzimu, ze mmindi ezikola ekiggula luggi ku muntu. Era omuntu asooka obusoosi ng'abaddeko lubaale asookera ku mmindi ya muzimu oba emmindi ya ddungu, ze mmindi embereberye ezisookerwako ku muntu. Okitegedde? Akati akamindi kaakati nga bannyonnyodde emmindi y'akati nkulu nnyo mu bannamawanga, nga teriiko nti oyawuddemu nti oba bbaamu oba ani, nkulu nnyo mu bannamawanga era emmindi enkulu ekulembera emmindi zonna ze batera okunywa ez'ebbumba. Okitegedde? Akati ate bwe tudda wano mu sentulo, emmindi y'akati ey'entobe eba y'abamweyana, ate emmindi y'abannaalongo mu kitundu eky'abamweyana y'emmindi y'akati eba n'akalevu akasongovu, era emmindi eyo enywebwa bakyala abali mu kibondo ky'abamweyana. Okitegedde? Akati emmindi eno gy'oweerezza, emmindi eno y'e Bulaaya. Kano akamindi akaakati ka mu bazungu, era mu matundiro g'abazungu obumindi buno bw'osangayo obwakati kano nga kano k'otadde kuno. Kyokka olw'okuba nti bamweyana w'amasappe, bamweyana w'amasappe era bw'okaleeta wano akanywako, naye ng'emmindi eyo si yaffe. Emmindi zino zeeri z'abazungu, eno emmindi gy'oweerezza. Naye olw'okuba nti emmindi teziboola, naddala akakamindi ak'abazungu akaakati, olw'okuba nti kaakati tekaboola era bw'okaleeta wano bamweyana kanywera ddala, kubanga bamweyana wasappe. Bamweyana ajja kuga nze mbeera ku masituliiti, nze mbeera mu masite, nze mbeera mu bibuga luddawa eby'Ebulaaya byonna onsangayo luddawa biki, era w'okaleetera wano bamweyana aba akaaniriza bwaniriza, naye nga si kaffe keeri mu bazungu. Naye olw'okuba nti kaamasappe ate nga bamweyana w'amasappe era tayinza kakugobya, ayinza n'okukaagala n'okusinga kaatera okunywako wano ke mutunda. Okitegedde? Mu bazungu eriyo n'emmindi endala wabeerayo emmyufu biki. Emmindi ezo olw'okuba nti z'emmindi si mbi, ate babeera tulusi tebazisaliddeko misaayi, nga mmindi nkole bukozi zaabwe nkole bukozi, kale bw'ogituusa wano emmindi ezisinga empewo zitero zinywako ezivudde ye Bulaaya, kubanga era tebana buzibu. Sigamba nti eriko misaayi, sigamba nti eri kimindi just yataaba. Emmindi bajjajjaffe tebatera ziboola, osobola ogijja e Bulaaya nga nzirugavu bulungi, amayembe ne gaginywako, oba ddungu, osobola ogireeta nga mmyufu, kiwanuka n'aginywa. Okitegedde? Bazaagala nnyo, teziboola, kwegamba tezifaanana na za wano, naye ate teziyina bubooze mu mpewo. Bazaagala kubanga ne bw'obeera ku nnyanja z'e Bulaaya n'oleetayo essonko, era lubaale wano alyaniriza, alyagala. Ne bw'oleetayo kakomo, kale ebintu ebyo ebisinga obungi bye bimu, twawula bwawuzi mawanga. Amasonko g'omu nnyanja ag'e Bulaaya, Oman, luddawa, Dubai, ennyanja zaayo zigenda ne ziwandula amasonko, oluusi ag'obutolobojja agakinga gafaanana aga wano, naye nga galina bye gaawukanamu ate ageeriganyirira nnyo okusinga ku ga wano. Naye era bw'olituusa wano kya butonde, kya nsi kigatta nsi. Okitegedde? Era ogenda okulaba lubaale alyaniriza era n'alyagala, kuba ge gamu n'aga wano gaawula bwawuzi butonde, nti oluusi enkula y'ageeri n'enkula y'eno byawukanamukko, naye ogenda oditunuulira nga lyerimu. Akati ensi eri emu, wabula twawula amawanga oba kitwandiise oba kontinenti. Awanoga nti tuli Bafirika, bano bagundi, ne bali bagundi, ne bali bagundi, naye ennyanja obutonde ensi eri emu. Twawula bwawuzi nsalosalo. Akati bw'oleeta essonko ng'olijje bweru, oba bw'oleeta ejjinja nga libadde ddungi nnyo nnyo ng'olijje ku nnyanja z'e Bulaaya, ebyo byo tebirina gundi. Tuli basosoze mu bantu, nga bonoga nti abazungu baboola Abafirika, kubanga bonoga nti Abafirika tebaagala bazungu. Ebyo by'ebyobuntu. Ffe abantu bwe twatondebwa, bwe twafuna ensi, ffe ne tweboola ne twesosola, nga bonoga nti bano Bakatuliki, bano Basiraamu. Abasiraamu bagamba Bakatuliki nti babi, bakafiiri. Abalokole bagamba Abasiraamu nti abo bali ku byabwe. Abasiraamu bagamba ab'ebyobuwangwa nti mwe muli ku shiriki. Kati ezo z'enjawukana z'abantu.
kitegede naye ffenna tuli mu kkubo limu, tuli mu nsi emu, ensi ya Luganda, obutonde bwe bumu. Twawula bwawuzi mbeera ya budde nti liri essonko bwe likulira mweno ennyanja olw'embeera y'obudde yaayo lifaananamu bwe riti, n'embeera y'obudde yeeno oluusi ya musana lifaananamu bwe riti. Amasonko ago bw'ogakuŋŋaanya n'ogagatta wamu ye Lubaale ye tagayinaamu busosoze. Kakati n'emmindi eyo bw'ogijja eri nga bagijje Bulaaya, bali nabo bakola nkole nga mmindi zaabwe banyweramu taaba waabwe. Kati sigamba nti eriko emikolo gye bakoleddeko, sigamba nti baagisaliddeko omusaayi. Bw'ogituusa wano nga mmyufu ogenda okulaba nga Kiwanuka agiyaayaanidde, neya wano naye agiyaayaanidde, okitegedde. Bw'oleeta essonko oba ejjinja nga ddungi nnyo nnyo olironze ku nnyanja z'e Bulaaya, era bw'olituusa wano genda okulaba nga jjajja ng'akugamba ddungi oba ejjinja. Ate bw'olireeta ng'olijja eyo jjajja limusanyusa nnyo kubanga obuusa ensozi n'ensozi okusobola oddireeta, era ejjinja eryo liba kkulu nnyo, oba ssonko ng'eryo liba kkulu nnyo. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo kazibeere ssente ng'ozijje Bulaaya, bajjajja tebazigaana kgenda mu nsawo zaabwe kubanga oba obuusa ensozi n'ensozi n'emitendera, ejjinja ng'olijje ku nnyanja z'e Bulaaya, Lubaale akwaniriza nnyo nnyo, ejjinja eryo liba kkulu nnyo kuba ejjinja eryo oba otabadde ensozi n'emitendera era ejjinja eryo liba n'amaanyi mangi. Kale nno byo ebyo eby'obutonde byo tebiina busosoze. Kati ne zino emmindi ze bakola za taaba, ne bali banyweramu taaba, neeno banyweramu taaba, tebaziboolera akamindi bw'okajja eri nga kaakati, era wano bamweyana akusanyukira nnyo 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 nnyo, okitegedde. Kale nno ffe abantu ffe twekyawa, bantu ffe tweboola, era singa abantu twali tetweboola, singa ne Lubaale akwatagana, kitegedde omuzungu n'ajja n'ateeka wano ebigali mu kibbo kyo, obanga naawe osobola okugenda mu kibbo ky'abazungu n'oteekamu ebigali. Naye twawula obutonde, empisa, n'osanga eggwanga nga liri ssiru, n'osanga eggwanga nga liri liwemu nnyo. Kati ffe ng'abantu naye obutonde si bwe butulagira. Obutonde bwatugamba okwambala tuggumire, kababeere bazungu, katubeere ffe wano. Osanga abazungu nga yo oluusi akunamye, ate n'osanga wano oluusi mwambadde muggumidde, ate n'osanga ne wano ng'oluusi mubakoppya empisa zaabwe. Naye ku bikwatagana n'obuwangwa, ebikwatagana n'obuwangwa twawukanya ensamira, naye waliwo ebintu ebimu. Kati jjinja oba olijje Bulaaya oba mmindi ng'eyo baginywerako taaba, otuusa ne wano ne jjajja n'aginywerako kuba teriiko mikolo. Naye emmindi bw'ogijje wa munno nga yagisaliddeko omusaayi n'ogituusa ewa gundi, jjajja agigaana olw'ensonga nti eriko ye by'atagoberera. Kale bwe kityo kansubire nti nkunyonnyodde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.